Amanya n'eddoboozi Ssaabawandiisi Willy Mukaabya ne Gukyalima hinga bulijjo mpozi nzize okuva mu Kamawu era nga nzize okubategeeza mwenna naddala abayimbi abato abayimbi abatandika oli mukulu naye nga okuyimba kwo kubadde kukyalimu okutuukawo okwagala tubakoowoola mwenna mujje olw'okwagala okukulakulanya kadongo kamu. Bannakamawu basazeewo okukwatirako ku bavubuka n'abo bonna abayina ennyimba zaabwe naye nga bakyalemeddwa okusobola okubeera nga bakulaakulana oba bazitwala mu maaso. Tubakoowoola ennaku z'omwezi nga 16 ne 17 mujje mubeerewo ku Big Bar, mujje mwewandiise. Wajja kubeerawo n'okuvuganya empaka. Bannamukisa abawanguzi 5 bajja kwewangulira video, beewangulire audios ebikoleddwa mu studios ennungi, era bajja ku oluyimba olunaaba luyiseewo lujja kukubwa ku TV ng'eya KBS. Bwe mutyo temubuzibwabuzibwa muntu yenna, era babakoowoola beebo abasajja banjasabiggu abaludde mu kisaawe abazze baleeta bulijjo nga bakwatirako ku bitone. Naddala pulezidenti waffe yennyini naye ajja kubeerawo olwo, Fred Sebatta ajja kubeerawo ne balegenti banne bonna. Tujja kubeerawo nga tutunuulidde ebitone by'abaana abo abato okusobola okutunuuliramu abo abasinze bannaabo, ate nammwe abatasinze nammwe tetubasuula. Tujja kuba tutambulira wamu nammwe olw'okwagala onkulaakulana ennungi mu kadongo kamu n'okwongera kadongo kamu okumutwala mu maaso. Mujje mubeerewo ku olwo bangi, era tukoowodde ab'ebitundu mwenna, tukoowodde buli ali waali yenna, oba oli muvubuka oba oli muntu mukulu naye nga weetaaga okweyongera mu maaso enkulaakulana. Mwenna tubakoowodde nti mujje mubeerewo ku lunaku olwo, mujje mwewandiise, mujje muvuganye, tusobole okubeera nga tukulaakulanya ebitone by'akadongo kamu n'abo abapya, okusobola okuba nga tufuna ebitone ebipya ebijja mu kadongo kamu okusobola okubakwatirako nga bulijjo bwe tutera okukikola. Nga bwe mumanyi Fred Sebatta bwazze akwatira ku bayimbi abato, nga bwe mumanyi Ssaabawandiisi bwezze nkwatira ku bayimbi abato, n'abannanga abalala mwenna bonna nga bw'obamanyi. Wagenda kubeerawo abasazi b'empaka ab'ebitiibwa be bajja okubeerawo nga batunuulidde empaka zino. Mujje mubeerewo, gwe tebakubuzaabuza, tewaba muntu yenna akubuzaabuza. Oyo akubuzaabuza manya nti oyo ye mulabewo atakwagaliza kugenda mu maaso. Amanya n'eddoboozi Ssaabawandiisi Willy Mukaabya, vaisi wammwe omulonde.